muzigira mu 12 kuziweze 12 kakati e South Africa bo batandise akalulu jaganti batandise esawa olwalero banondo mukubeze gwanga ebiye tujja bimanya wano mu Uganda okubala abantu bana Uganda kwa kandi kwakomekerezebwa inakuzomeza abiri mu mukaga naye enaku tezimala abali mu byokubala hanade na ba Chris Mukiza kati enaku tezitumala ze twateekawo naku 16 bakyabala tebannaba zaali ziwedde inakuzomeza abiri mu mukaga tezibasobola kubeera nti babala ne bamala kwendala babala bana Uganda abatasukka bukadde atano mubuta I think tuli awo atano ndizo kwa tuka konkoni ne tuli awo population census ekyagenda bagaye nti bakyasobola okwongera batunuulira tukyagoberera ebintu bino okwetegereza ddala kiki tusobola okukola naye tulabika tukyasobola okweyongerayo kubanga abantu bangi abatutuukiridde abatukubidde amasimu era abalaga nti bannaba kubalwa ekyo nno twakikasiza nga abakakiiko akavunaniza ku byokubala bannayuganda bonna njawo bategeeza nti tewaliwo system yonna yayambye kukubala bannayuganda naddala abo abafulumya eggwanga nga bagenda kujja ng'ennaku ziweddeko kakati basooka ne bagamba nti okubala tukuwa ennaku 10 nebava ku nnaku 10 ne bakyusa kakati ne bagamba nti ne bayongeramu ennaku 6 ku district okusingira ddala Kampala Wakiso Mukono naga nti abo bo balabika nti banyi ne nagamba nti ekiri e Kampala kyekiri e Masaka noza temwakitegeera naga nti bw'oyongeza Kampala oba oyina okwongeza Mukono bw'oyongeza Mukono ne jinja kiri Mukono ejinja gyekiri nebuga nti bw'oyongeza ye nnaku ejinja tunuulira Mbarara tunuulira Masaka tunuulira Gulu tunuulira Tororo zonna zonna ojja zongera kati nti akasooka tuwongere bano abali metropolitan tukitegedde naye okubala bannayuganda mwali mwagala kubalako bitundu ki nawulidde executive director agamba nti twakabalako ebitundu 9 njaga okukakasa nti bannayuganda temunnatuuka mu kitundu 9 naye ati ne lesibe 9 mulina kubala buli munnayuganda it has to be 100% era bwe wabaayo munnayuganda atabalibbwa kitegeeza nti ekibalo ky'olina kifu ogenda kulangirira kifu kakati nno akwate mwanneebuuzaako mirimu tujagala egyo mutuwe twaha mukibi jangu wano tuwa amagezi twaha mukibi ekya Bank of Uganda yo njagala bwa gavana nkyagusaba omulimu nakati nkyagusaba ky'omukulembeze eggwanga tulabyeko ku basajja abatono abawanvu nga be ba gavana Bank of Uganda eyo nga bakola bulungi nga nze musajja mutono muwanvu haiti yange ejja bulungi nnyo ku lupapula lwa ssente signature kifo ekyo njagala naye bakiyite wa banna simanyi wenyina kuyita kufuna kifo ekyo kikaye simanyi wenyinza kuyita amanya nze twaha mukibi Gavana Bank eyo bana bange musome nnyo ebitabo tubisomye ikakati tukole ki ekirala musome nnyo musobole okufuna ebifo bye mwagala tumaze kati tukole ki njagala bwa gavana yangamba okusoma kati ndoza gwe mbanzirira mwenye kati njagala bwa gavana kati tukole ki mzee anti bagamba bana bange musome nnyo omuzadde olwayogera anti yakukuliza musome mufune kye mwagala njagala bwa gavana egufo we guli nabagamba ekyokubala kino era sende ezimu twandibadde tuzirya nebade muzisirikira nnyo ne muzikukunira eyo Uganda otandika otya okugamba nti abantu 5,000,000 gakulemye okubala nga China yabala akawumbi si bantu bukadde 10 akawumbi k'abantu 1.45 population akawumbi kamu n'obukadde 4
Bobera kwenye kubala abantu bikadde bina. Nere China ageri mwabantu banji. Vaku mu China. Akaumbi kamu nobu kadde bina nebi guam, nobu guam. Ndoza ne, kangaiti ne Uganda, ne ka Uganda. Akaumbi kamu. Ekubisa. Watetu sobira abantu nga obukadde atano. Ee. Katibali. Baba mwaka wa 2022 baba 2020 akaumbi no baba la akaumbi kamu nobuka debina ne ka Uganda munaku bunaku baba la Uganda kakati bwachibanga abalaka Uganda abantu obuka data eh atute weeks mekakati ya saba ya soka natakawe na ku 10 nezigwako nazako mukaga eh ezo 10 na mukaga kati asaba andala tumongere ndala tumongere ndala nya tazimara wiki enakunya zibere na kwabidi tumongere room atumongere 5 zibere wiki 3 abalide wiki 3 okumara banna Uganda wiki 2 ze yabalira enakumi na nya yayongera namu nebigana gano kuwagabwa China uliza katono bino kanchi maleo sagalo biri ngasa surwa kirie kitongole kyabaze ne kitamala naku 16 tichabaze tichabaze ne kimala China yabalira munaku 3 akawumbi abantu bayo akawumbi ne kagwa enaku 3 akayongera ko ne kitundu cyabo nobukadibina banansi begwange eryo ngibamaze kati bo kwata banna Uganda ababa ze wano noba twale China nti mubale bajja kusaba emyaka etuveyo na era twa tusobola kugeregeranya China ku Uganda tusobola kugeregeranya China ku Uganda tuli bawufu nyo anti chen kugamba system nakugamba nze wano ndi muna Uganda nange se nakugamba nti okreatinga bagulawo a China bagulawo app ochulia buli muntu nga agenda yo WeChat buli muntu nga agenda yo chikayo ine simu omanyi boleseka omanyi abakulya mu ngalo nogenda ku WeChat no teka mu amanyago emyaka jabo jimanyi baba bana bamanyi twa haningenda ku WeChat nenchikola ku simu anti ekosaya technology kakati uliza anti chena gambi kwa tampula na kenti ebitundu ekawempe eliyo abakadde eliyo abavubuka simu yes ngamba abataina simu abataina simu ezo zeseza kati iyo jo sindika ababala ne bagenda ne bakola ki ne batukirira bagenda mulyango mulyango kwa bakadde ero site bamanyi ebamanyi sina abakadde nabo emayi no msajjo omulala mutamiva ali ku kyalo atataina simu oyo gundi ero baba manyi no kuyise bizinda rubanange mwamaze wamaze we wandisiza very simple very simple naye bakubaze ne bikolebwa bakubala banzanga wa tugenda kusinda Programu mukeze amachagonda kulwe enyeze basabo bongera kira kayo bagendo twaida ati balaze nnaku eh ati afetu bawadde nya 25 eh tubawedde seza kati kwetu basitwe twatwale China nga babala kawumbi twawe myaka mukaga Programu mukeze amachagonda kulwe mwasuze mtemwe abatandise na fama chagonda kulwale lwe babera tebanda kubala nawe kubemiranga we bale Mwabala kwa nti mwabala. Programu mkeze, tukende South Africa. South Africa bali mkarubu. South Africa, wakere. Bata nsukabu wa gama, tukuba karubu. Bata nseka tukuba karubu. Na kuruwe gulo, tuwala bie nteka teka zonda, nga zitambula bulungi, nga ziwede, chitongo na chikola kubiokulu, nga chete gika. Buli kamu, yes. Nga chikatadeo. Buli kamu, nga chitadeo, buli chimu, buli chimu. Yakobo, tuwa mugano kubira karubu. Zuma. Hey. Nga chimulete deko. Era era bakedde okulonde South Africa. Era kwali, yes. Bamulete deko Yakobo kwali kalulu. Ne South Africa. Echa unzo jimanyi. Na eba sisa.
Tosobola kungamba nti omuntu mwamugana ati ne wakire ekifaananyi kye mu kibikke. Kati bwe bandi ekkooti ya salawiki ewedde nga buli kimu kyonna kyatuukana dda mu ggwanga obululu bwe bagenda okuba bannansi butandise okubeera nti butuuka. Okiwulira? Baabukubisa. Boga nti bamuggye ku ballot kitegeeza kwongezaayo nnaku za kuba kalulu. Kati ye kye yakola weekend yonna yabadde mu kalulu. Yadi etulula nsi. South Africa, Yakobo Zuma. Gwe bagaana okubeera mu kalulu. Yali yeetulula ng'akuba ne kampeyini. Ng'akuba kampeyini. Ne kati kwali ku ballot paper. Balonda ekifaananyi kye. Era we. Balonda ekifaananyi kye. Yakobo Zuma. Bwe banaawangula. Mpoza, yakati yagidde mu kibiina ki? Ojja kunjogeza olufa oluzuru. MK, tugambe MK party. Bagiyita Mkonte wesizwe. Kitete no muluzungu kitegeeza spirit of the nation. Na ye eche kibiina kye Mkonto akakalulu ke South Africa yabadde anoonyeza ya agamba agenda maaso na kunoonyeza kibiina kye buwanguzi kakati South Africa ekwewonyeza ne ekyo ekikye ye kote olw'okuba nti temukkiriza bwawangula bafuna mukulembeze atuna mu pateye ne balonda agenda okulembera eggwanga eryo ekitasoboka. Ramaphosa si mwangu. Siri Ramaphosa alabika nti wa amaanyi akulembera African National Congress. Aha, ekibiina kya Nelson Mandela yakulembera ekibiina kya Nelson Mandela emyaka 90 akalulu akawedde kafuna ekibiina ekyo kyafuna ebitundu 57 n'obutundutundu kuna kiyinza okweyongerayo 57 kiyinza okumalira mu 6 olwaki bakijojobya bakiyuya tebali organized n'akatono baluwa singa tutunuulirako ku nsi endala ne tufuna okuyiga kyandibadde kituyamba South Africa singa yali yagenda mu kalulu ako nga ddala eyagala kujjako Ramaphosa yandibadde Liberia omayiba nabyafuzi teba benchmarking yagenda bugenzi kati ekisinza okubeera nga kyetta obuzibu bwe South Africa kwe kubeera nti buli anyiiga mu kibiina ng'akola ekibiina ekik Omukonto wasizwe yanyiiga ng'ali mu ANC jjukira yaligamba nti ye yali omukulembeze we South Africa ng'akulemberera mu kibiina kya ANC navaako Ramaphosa najja n'akola ekibiina ekik kati bwe yanyiiga ekimunyiiza ki gwazze mbukulembeze nga mbuvuddemu onsiba otya yamukwata n'amuteeka mu kkomera namugamba ndi neggwanga lino eggwanga lyayiwa omusaayi wa demokrasi corruption ate n'emisaawo negimusinga tekyalimu kugamba nti bamukonjera emisaawo negimusinga ne bamusiba kati anyiiga naye nga mu ANC talina w'ayita n'akola ekibiina kye katunuuliro n'omulala musajja wa Malema Julius Malema yali wa ANC mujukire mabega kitufu mu biseera bya Jacob Zuma nga yakulembeza eggwanga lya South Africa oyo yali akulembera Youth League ya ANC kati sawa zinakulembera Economic Freedom Fighters kakati naye nanyiga nakola ekiki nakola ekiki era nakyo kyavuganya ebina biri bimeka ebize mu kalulu k'olunaku olwaleero South Africa mulimu Economic Freedom Fighters mulimu African Christian Democrat Party mulimu soko ndeko African National Congress lindamu ebina bino tojja bisoma obimaleyo wabula kankuwa ekifaananyi pyo fujye kuti bibala South Africa egenda mu kalulu kano n'ebibiina by'ebyobufuzi 7 nze nsomyeko bye musingo nsanvu ku nsanvu byonna ebiina ensanvu buli kimu kireese omukulembeze yeesimbyewo abakulembeze ensanvu beesimbyewo okugattako n'abalala abatayagadde kwesimbawo abatajjadde mu bibiina abazze bwannamunigina kitegeeza nti baloti ya South Africa eriko omukulembeze eggwanga eriko abagyesimbyeko 81 candidates. Ali mu byuma yandituraze baloti eyo. Bwe nefaanana katabo. Mpanvu. Katabo. Bwe.
Ochulia katabu kalamba nolwecho e South Africa bagenda mukalulu na ye abantu chinana mumu bavudeyo ebira byofuzi nsanvu buli kimu kirese akiyimiriddewo songa ate abayimiddewo okubona munigina bali kumi n'omu kulaba nti obukulembeze buno bukiwuka kino nno tekinudde ab'ekibiina ekiri mu buyinza ekya ANC abakulemberwa munafe Ramaphosa ekibiina ekirabika nti kyekirina embavu eringa egezaagezaako okumogola ANC kyekya DA bagiyita DA Democratic Alliance kati eyo wandigiyise alliance kumanga ate yo girabanga eri emu eyina emikago gy'ebibiina kumi ate era kyogereko nti ekibiina ekyo kyoyogerako kikulemberwa bazungu bano bazungu bazungu naye bakulembeza muddugavu kuluno bakulembeza muddugavu DA okujitandika n'okukola kino okujitambuza bazungu ekyo kibiina ekyo kyali ekyokubiri mu kalulu akagwa kyafuna obutundutundu abiri abiri ebitundu abiri kuno kizo funa 18 n'obutundutundu musanvu kuluno kizo funa 18 ya tezikirire bukiri nkubulira gotoka nti no Ramaphosa yafuna 5 musanvu kuno ayinza okusukkawo nkugaye nti abesimbyo bayitirivu bemenyemenye buli anyiga mu kibiina kyanyigiramu ngafuna akaki kati jukira nti ne DA naye yalimu ANC omfuna bana ba DA okutandika ekibiina ekyabwe Democratic Alliance bali mu ANC nabatandika kakati bwe bakola ate bwe beegattagatta olwokuba nti baamaanyi bwe beegattagatta beegatta n'ebibiina ebirala 10 tulindirida akalulu akali South Africa bwetu bweri naye abaana emyaka egiri wakati w'16 paka 39 be basinze okwewandiisa ku luno okulonda 16 paka 39 paka 39 abalinga bitundu ana be basinze okwewandiisa ku balonzi balinga bitundu ana paka 39 bali mitundu ngana 40% ku bantu obukadde buli 27 abewandisa okubeera nti balonda South Africa eronda leero era tulindiridde okumanya biki ebinabeera bidde mpuuga nyendo mukungwe linnya lizze wano ndisomye wano omusajja lwaki omwogereko okumanya namukwasa kasiku kati linnako bwe banga bagenda kumugoba nze mugoba nze wandabyeko kubagenda okusayininga wali kikaye kubagenda ofulumya mpuuga bafulumya mpuuga bafulumya Esther Afoyo Chan ava zombo yogera ku sensa me boyoneri bamufulumya parliament bafulumya Solomon Siranyi omujukira bulungi nyamajja muzibo nyo webukoli bafulumya Prosy Mbabazi akampurira ava mu Rubanda district so it is not only mpuuga and other commissioners boba furuma bagalo bafurumya naye jukira nti ababaka bavayo akabonda akababaka bavayo abayise echi okulangirira kuno nti bagenda bajja mu bwesigwa bagala emikono 17 bakafuna ko emikono 10 mweji enkage enejja olunaku olweggulo Lead of opposition nababaka abasigadde abamu bazze mu kibinja ne basayininga mu kibinja ku parliament ngovudde ku senyo babadde bakavaawo webati minister w'omukwano gwo state minister w'ebyabwe wa mayumba n'ettaka namuganza pasisi nayingirawo ku parliament yankoze bulungi era yabadde yakayingirawo n'abagambo olupapulo lw'okusayininga ku luluwa kapeni kange nazi na kede signi chobedaje nje kuba mu practice chalo yakoze bulungi na signinga era we yasayininze yama nayo gira kwende ni bana mauri ebifana tubina kanzo tubira ngabwe nonya wano ngabwe yakoze biakoze big omanyi wadwaga agaite bali nzege nonya katenza
Teka yobi ya yogede katize ndabibi ya yogede ngatana ingi na mpana. Tugene umisesa mention tulafe. Abamu kubabaka, abali kuludolufu ganyi government, abakule mbedu ama abakulina mparlamenti, joo senyonyi, baze chitole, nebase mikono kuchiwandike chisabo kujobu esige, mbaka miso na baparlamenti. Kubenduru, etu gamba banange, wali uwa no, aba uta supu ya abanansi. Mukatali. Abantu abamu, nebalo oza anti, azino just intalo za NUP. Netu libasanyu funti jichigenze chigenda niba nafaba NRM na obala bienti nsonga naba NUP jibaze bogera ku elimwe gumba ingira mu office nga bakamala mu emyezi nga no mwaka tegunna wera niba tula niba gamba katuesime mweyanza ki mwesima kinga babadde bakava ku meza okuli ekiteeso ky'omubaka sekitoleko nezileta minister muwezo w'ebyamayumba passes na muganza nga yesunga kugoba bakamisona abata naba kusaininga naba nagana okusaininga naba likukozesa erinya lya president nadala bana abakulembera wano parliament mbu president yangambi yakugambye ngagwani na muganzono parliament eno yamujjamu wesige nga minister wabula president ekiteeso nakitunulira kyamuli nga salamu gwali ansenke waliwo abantu wano ababadde befuula nti bo berufu nga hona leo masi asimpuga inze sali na corruption yona na yali abayo na gamba twagala parliament verengerufu twagala integrity kati ye obwerufu bwesibulaba abakabakatiriza nti okusoma mukono ku kiwandiko kino sikulwanyisa muntu yenna wabulenguzi kozo mulimu gwafe oguli mu mateeka ogwo kukebera obuli bwenguzi nokulaba nga tubulwanyisa omuwo musola asobola okufuna value for money era maze week namba nga practicing akasignature kangi nga practicing akasignature kangi neme kutuka wano nga baganti ate kabadde kabula musi yeyo kyenvudde nteeka omukono gwange ku kipapula kino okusinziira ku mbaka sekikubo abaka 14 be bakasse emikono ku kiwandiiko kino ekisuubirwa okutwalibwa mu paalamenti singa kiweza emikono 17 songa waliwo emisango egigambibwa nti gyatwaliddwa dda mu kkooti okusalawo ku nsonga y'emu mpala tuba tuweza amannya 14 naye entambula eno simbi Shamim Nabakoza NBS Amasengejje. Aya atamkuta ya gamba ya aye. Asachiza ye passes. Namuganza. Mwagani mkwano gwange. Namuganza asachiza. Bagoba namuganza na nebuza nti abantu bano kiki nnyo. Abadde abuze. Nti bamugoba mumbo mugoba. Oyo gola ba. Bamugoba naye tiyaba mu kifo kye. Amkulembeze. Nakugamba buli kikolebwa ku parliament. Ni bachisindi kereo mkulemze guanga parliament eli just they act as advisory to the president. Bogoba minister we obeida siguo ino wako obuginzo obusemba yu. Omkulemze guanga sobulu kutunula na ganti. Ok, webali kumpa magezi. Ainaba muwa magezi haba suke chikumi. Nekano tukategele. Kati guoinzo guoliomu kati parliament jituwalo kubanti oyomuntu omu. Amuwachi, amagezi. Amagezi geba muwa, bamuga nti goba namuganza. Nafune no muntu omula namuga no, goba namuganza busoge tujisura. Namuganza wa amanyi nye wafe busoge. Akati tuchitwale. Linda ko, ntwala mpula njogera kuwe wafe. Namuganza wa amanyi nye wafe busoga. Era toina womutera. Atenga alikula ini. Bagobo mchalo uyu. Nga sila baruachi wa mugoba. Bamutwale. Aba baka bali oba 13. Bari chikumi ya satu mbameka. Katiriru ya sayi nizi. Mubatano. Bonanga bagoba mchalo. Ningamba ye. Ningara bebabili sababili. Hei. Niba mugoba. Bibi kwe uonyisa. Niba mugoba mkazi ni. Na ugenda. Na hii ya ringa abasakirezi. Kwa wangu mkule mbeze guanga ya kore chisemba yu. Na urecho. Tuangala ukwe baza. Dinda ko. Chino chutegiri. Sentebe wa NLM. Jine mikono wejina awera. Banaba NRM abasatu. Baso ulo kubwa mparlamenti.
Obuzanze sentebe wa NRM sikusikwe cha hey. Sentebe ayizo kubaya sentebe ayizo kubaya ambako kusigala mu parliament chembuza parliament yabawa yebakakasa atira yebagoba eno process ebajjam tebayin obosiba minister taina wayingirira abantu bakozi ba parliament ba commissioners ba parliament wasitegera kategori mkozi wa nabas wa next e, next media eyo juli jogwa wachitegedde president chasobola okujjamo okutaasa ne kati atabataase ko kinona ababyeseneza ozagumbi obedda wenonya obedda wenonya ayingirira wa kuba yesente biwayena soko some bulunja amanya ago getegeze njaka kulabo ba oliwo ayinzo mustro okujja uyingira mbino kuri ko mu prose akampurira we rubanda simanyi bwatukali mukulembeze tasobola anze kubanga amulaba ko olumu mu miezi mukaga siranyi ono ayinabu yakolo ono mwesitegera then ne Esther Afoichan mukulembeza inzo mutenda ezombe yo NRM taina yunyo begabira bifu kati bwe chuchile to mukulembeze gwanga bayinzo mutasizao ne bwakiyingira mu kino ajja kuba akoze bubi kubanga ti ebya parliament abirekanga bya parliament kivula nti bagoba namuganza nga tabanyeze ye na amusigaza yinzo obutayingira yo nga mukulembeza yo gwanga nayingira yo nga sente be wekibiina nze kye nkugambye nti parliament abadde agireka kwebyo ebya censorship biki biki ebyema bigakati okuliriza kuruno ya basesaringa minister na msigaza ne eliye mabega eliyo ba minister bebali basensalinze kuba president ye Museveni na buliko ni babagoba tusubire bano wali kwaliko Jim Muhwezi kuliko Mike mu Captain Mike Mukula bali ba bya sente za Gavis mayi bintu bya barwadde ba tulindirire dagali ya sili emikono ensambu ekikumi mu ensambu mu musambu bintu jakuba tubitegeera wajina awerera program mukeze amachagonda ku rwalero twa waliwa esomero lina lina kugamba kerye kalungu elya amazzi gajja ne gasala ke somero yonna kalungu yonna sawa zina judda amazzi na esomero eryo okuva elya galawo twaha tetiddanga mu kugula era pakana kati abana bazeyo ku masomero kati fa masomero agaffe ageyo abana bado bagulawo bagenda okutuka nge omuddo guli mbibina nga gwayingidde mudda kubanga tebayina si flow si nkole yes tugenda okutuka nga toilet zafadda kubanga mukoka waayita amasomero ga government manji si kalungu yokka si kakuba muleeta byewa mu masaka esomero lino lirimu abaana bina bina mwatano kikaye kyenjaga kugamba nga tugenda mukuumulamu waliwo mukyala yabadde kawempe awo ng'akaaba amaziga ku ddwaliro lye kawempe ekimukaabya amaziga yajja ng'ali mu mbeera mbi ne bamuggyamu omwana bwe yadda engulu ne bamugamba ye omwana wo ali wali ng'amutadde mu incubator kakati bamuteeka eyo omukyala n'agenda yokko n'amulabako n'addayo ku kitanda kye nadda naamulabako nga mulamu naddayo kakati bannaffe abeekawempe omukyala bwe yazzeeyo agenza okuddayo ng'omwana taliiwo omwana kawempe referral hospital bagiyita kawempe kawempe ng'oliwe amuyita kiruddu agamalwaliro gava ku mulago kawempe eddwaliro eddene lya gavumenti ogenda okukakkana omwana omukyala anoonya omwana nga tamulabako asanga omusawo mulukolera gwe tokiwedde omwana wo yafudde dda tuleke naye totusumbwa mulaba ono amusekerera omukazi awulira obusungu aga omwana wange mumumpe buli bwagendako eri abandi muyambi nga bamugamba nti omusajja wo yajja n'akima omwana n'abagamba omusajja wange yaani n'omusajja wazze nze sikimangako ku mwana sikimanga ku mwana nabanga sikimanga kawempe ebigambo bino njagala bibayingire era mubitegeere kubanga babuulirira omwana waabo omukyala wazadde njagala ekiso kikulume ng'omukono bw'ogugira bwoti ozibirira bw'okwata eno olaba omwana wo waali
kawempe wano omukazi talaba ku mwana yadde omulamba bagamu mpo mulambo nti omusajja yagusimye omusajja ali no omusajja agamba tajaze sina bagukimako tuleke nawe totu kakati edwali omukudda munabye omwogezi wa Ministry of Health yabiyingiddemu aine munna maulire yabiyingiddemu naganti bwe yabadde ayogeragaye nti edwali okusinziira ku kiri abagambye mulago kawempe mulago kawempe yabagambye nti omukyalo oyo gwe mulaba yajja omwana mufu munda era ffe twajjamu mufu naye ate omukyalo agamba navanga wano ne mulabako n'enzira ku lunaku olwandi badde ng'olwokusatu wentukawo ng'omwana taliwo wenamulese era bwabanga ddala yaleeta mufu mwali muteeka waaki mu kannasale nga yajja mufu tugenze mu kuwummula Eno ye Salam TV. And cut. Good show, everyone. I can't believe the season's nearly over. It sucks. I mean, I have no idea what I'm going to do with all this time on my hands. That's a big deal. Yep. Excel Vocational Training Center erisangibwa Bombo Kalule lyetendekere lirina abasomesa abakugu okutendeka emirimu egy'emikono nga liyingiza abayizi abamaliriza P7, siniya eyokuna, siniya eyomukaaga n'abo abataamaliriza okuli abava awakana ab'ekisulo. Tulina kosi ez'enjawulo ku mutendero gwa certificate ne diploma okuli catering and hotel management, hair dressing and cosmetology, industrial art and design, tailoring and fashion design, motor vehicle engineering, electrical installation, electronics engineering, welding and metal fabrication, plumbing, building and construction, journalism and mass communication. Wamune na sali tiche. Tuwaka kasi wa ministry yebye njigiriza na yebye mizanyo. Eidanga tutu zebi gezo vya UBTEB, DIT, Nemakereri University. Kosi za fezo na zima lida dali miaka ebili. Eidanga tugaba basali kumituala tanu jokabuli mwaka. Songa kunsomesa ya fe. Tuongira kuno kutumule bitone vya abaisi. Tusangi wa Bombo Kalule. Kurugudu luve kambalo kuderuwero. Okuma nyebi singa wa. Osumulu tutu kilila kunambaze simwezo wa manga. Excel Vocational Training Center. Excellent skills for life. Poor families spend up to 25% of their household income on malaria treatment, and a malaria sufferer loses 1 to 3 weeks of work per episode. This means that malaria prevention contributes to poverty reduction. This message is brought to you by One by One makes a bando. United Media is your gateway to a countrywide radio station. With a coalition of more than 120 radio stations, 15 TV channels, 20 online publications, you can cover every region and community with convenience and no hassle. Guaranteed impact with consolidated communication and localized engagement. Whether it's an MDA, development partner, FMCG, or regular advertiser, United Media is a truly one-stop shop for your communication needs. United Media, together we will shape the future.
Want to elevate your entertainment? Then add Showmax to your DSTV subscription at no extra cost. Showmax is not a TV channel. It's an on-demand video streaming service on Showmax.com. To add Showmax to your DSTV subscription, simply use the My DSTV app. Select Add Showmax. The app screen will confirm that you qualify for Showmax at no extra cost as a DSTV premium subscriber. Now you can enjoy exclusive shows and movies. Add Showmax to elevate your entertainment. Lozam, sangu obato fumba chakulu, obe chencha, gusa fumba na guamu, okolotia, obato geze, obato kuzisakuka, masanyalaze negaginda, okolotia, ene yonsonga, rachi Ridex weli. Ridex eyamba ba customer okubafunira gasa fumba, muwangu uwe chitalu, gateba vudena waka. Kuna My Ridex app kuko Play Store, obato chali deko ku www.myridex.com, obato kubide ku namba ya feni italia kusasulida. Noti munana noti noti kuminemu asatu mutanu noti noti. Eno ye Salam TV. Waliriza kweye kumide kulutimbo le mirembe Salam TV na kurwalero ruanja ulonyo era tugenda mukanyomero akamanzari gaidi tugenda kubuze bibuzo ngate wo wangula bidawo bya idi binji nyo we biri wano program omukeze bwetu to bwetu tambula era wonaboze okuba akasimu kakasa ntyo janawe wete setese bulungi nyo munaposi wona kurwalero nga wetu jatwaha omugejjo burwadde era buleta obulabe kubwongo. Ministry gamba icho jinacho wechidi era sawa zinabana abageze nnyo waliwo obulwadde obujja omwana nageje nnyo nga tasobola na kutambula tasobola na kugira yes nga mugejjo nga mugejjo ebisale bisinga waliwo abagejja bwe batyo nga ddala bulwadde waliwo bulwadde obulwadde obwensigo mwezo gezo omuntu okuva ku kigere paka ku mutwe nabira bwati ochulia nebirwadde rwadde bilala dalala eh kati akasera kano weteketeke uja kuita ku 0758 emu mukaga mukaga musambu musambu tubelenga ate osobola okuwangula amanzari gaidi twaha amanzari gaidi gatuzi amanzari gaidi gatuzi yebuza yakasera katolenyo chetusobola okutegeza abatu ababali eyo nti fe munte kateka twatanse danga Salam TV edanga tukwataganye ne banaffe ne banywanyi bo abayinza okuteka mu ensimbi kati twatandise ne banaffe abachapa okubera nti abantu bagenda midi ati you can switch eno yenyini banayuganda basokera dala okubera nti bagende makka bagenda kubanga basimbula nako lwomo kaga yinga tibanda bakusimbula fetwaga tubirenga abantu tutandise ero lwali lwenyu kugirira ko we paka yidi we na tukira njagala omuntu ave wa nechi sero bwichi olwali lwo kisero bwichi netu chimukwasa kululi njagala engineer atesimu 0758 mukaga mukaga musambu musambu ebizo ebibuzo ninano kubuza ko chimunze nga nkuwa sagala kukutula bantu kisibo chagwa katugenda mujidi katuli mugenda mujidi ndala katandike no abantu batandisanda abantu bagala munafe ali ku Salam TV. Hello amazari gaidi tegamule myoyo oyarabi kanti agenze amazari sema kwa kulemye. Hello hello eno cheni kumaguru ani sebo cheni guru oli guru sebo yeah erinya njagandi fune bulunja amanya sebo yegwani erinya cheni Hussein cheni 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 okay understand you sebo cheni mu Uganda kato mulongo mulongo kato cheni ogambo utya sebo kati
sinzize kunyumira ti You can use any other language. You can use any other language, Kato. Nati? Yes, Ebu. Made in tense, Andy. Yes, Ebu. This is a concern, sir. Hmm. Yeah, you know, if you have a parliament, if you have a test, it's a joke. Could you have a commission of your parliament? What are you going to do? Rwacho nyumirwa nyo munonga bamugoba ku mulimu. Ah, abaringa baingide mu office just kukunyaga bunyazi. Eh, banyazi. Tebaingide kukola. Hmm. Ati rwakubanoza kulange. Esebo. Abo noza bo baingira ngaba ngajabara banga bagama ati ah, basanga abantu ngaba babadda. Nabone bakaba anafika tu ya kuweko tukune bali abasoka. Nabasalawa kasimo. Na milioni bitano izo sende nyingi nyo. Atene chirane chinyizi za. Esebo ngo maridi za. Inga maridi za kwekuwana mchala uliko wabusoka. Wabusoka uyo yari mchamu. Uya batu nga baku sindikanti. Gochikira batu. Ateno tukwe jeba kutuma ateno otani okola birara. Nyomu Gwanza. Kwa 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 nyomu district joma. Igwewe kwa ulimu gezi mu district ayo. Siri ya kusinda ama gezi. Kwa kusinda jenebara hita omu lala. Wanukulu tuwa inanga mau. Eka tutu ina mpilisoze na yari inga mau. Sera vya mpilisoze vya kwa kwa wano. Eka tutu ina mpilisoze na yari inga mau. Omugezi tabe na muye ka. Ochen. Hei. Njagalo wangu leye chirabu echa idi Ochen. Wachi linachiteka kubasi nechi kuletira. Ewa nyusio na. Kati njagala kumu za ichibuzo chimu. Hali tebu. Eguru awo omanyi kampu ni jibaita chapa. Bie furumia chapa. Oizo kumbulia ichi ndu chimu chapa. Che furumia. Aduse. Ah. Kampuni ya sabuni ya chapa. Ate. Kampuni ya sabuni ya chapa. Zinaba. Obate to jimanyi burunje guru. Ah, nina guru saa weno. Guru jimanyi nyo wabanza ana guru. Na ye waluo kampuni ya dika ampale kola bajita chapa. Ne ati wanovera ongaba agent. Aha. Ba agent batambuza bichao cho inzo kumbu lirako. Wano? Yes, abu. Wano chapa yesabu temanyi duanyo. Temanyi duanyo. Weba kwenye nito tukubi deko muganda wangi, tujia kubana tukufuna jetu jao mazo. Obenda burasi kia nendo oza. Tuyanzanyi no, ichizibu chili chimo. TV ya jongeza. Kati ndobozi lianga soka na lirinda ku TV. Na kuri. Zino msambutano mnana emu kaga mkaga msambutano. Njagala mfune aba wangu luna kuruwa. Njagala mfune wano ngangabie. Ebi siru bie. Iwa kili katilina bie tugabie. Muntu wa mutiko guntu weguti. Java wanti mfamu chapa. Ajene mikono mnana. Jamuna haba kusuri yako. Jamuna haka mtoka. Halo. Wanji. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Amanya sebo. Amanya sebo. Nzeseza ala wa mwe. Mwasu vizyo kuhumu. Gwenasu vizyo kuhantu. Nemoftali kuhu kwe. Wala. Nzeha Hamidu wa saka sebo. Hamidu wa saka wa sobizani. Iii. Kwa chaizo kwe gana. Mumiuka wa sebo. Kuwa gavana. Wasubi za chikaye. Saga wangere mtani. Kuwa gavana sebo. Insera ba. Saba tu inemi buzi wangiri. Ya kwe sebo. Wangule amazari gaidi. Alhamdulillah. Nyizo mutacheta ba mungu. Kuwa ele sawa ya kakati. Uenjo gere la nyingi la chotila. Uyungi la chotila. Na ye oroku wa chimba kubelela. Tuyanzani sebo. Chichi ya gero kubelela.
Nkwade dachike mchuo ya galo kuogerako. Chenda galo kuogerako. Embera yabyo ufuzi elie South Africa. Omki abantu abali mu bukulembeze bwa Afrika eno. Sichi angu kubajja mu bukulembeze. Echo chimu. Echo kubiri. Kuchemuwa gendeko. Echo kujampuga. Okumuja mubu esigi. Sichi gana anke nguzichi. Bili. Nesa gala kuata chenyanja. Echo tono. Nemo kenchi nene. Enguzi ye chenyanja chinene. Nze nambiranga ambuza. Emolo keo jivaso nyuwa musolo. Yoya yitawa. Kwa sura kusereza mwa musoro muna Uganda yoyo tiyari mbuzi mutemumuza na ye olweso nga ntio mtu warela nga ina chintu chara ba mumutu chibanga bola bachikaye bemuli yao ku TV waluo abagalo kufuka nga mwe niyengu waliwa kare ngela mchibi na agama mchibi ono nechikaye nyiza kola kwa menya menya baletawe bigambo nga bino mchibi yoyo wa mtu wala mkoti omusango kwa kusalibwa mu bwangu ibyo na bw'omukola bwoti abera bwati ne bwati akumukirize kyenja gala sebo esebo ngomaliriza njagala mujje yo ngamaliriza njagala mujje muamalenga toza mwe muyingire firudi tujeye modoka nja kwa mamodoka galike mizindalo tutaniko kunonyo bululu mulukegele nti ne parliament sinyangu kati bwo yo mutalo ya denga waga na gamba nze kateke ko mukono kubanga nze golaba oyo mwami simanya mpuga yateka kembera teri asinga mucyalo yo kuba mubi mubere bulungi sawa ikora wallahi barakat wale msalamu barakat njagala mu bufunzi kati njaga gaba bidabo twagala gaba bidabo amazari gaidi getugaba echo chicham njagalo chimenyao kiriwa yani Hamid Wasaka chagami ndio mchalo huyo mchamba mumbi sijitofu mwabadachi kawe tusigaza tufine yaba wanguzi ba manzari guide twagala kugaba wano bidabo kampuni ya chapa yata descent wano tugenda kuyingira muyidi yes renti buli muntu alaba salamu eragoberira program yoku macha twagala tumutike Ujene katulira. Kulika aliko. Hello. Muna fwe alikulaini. Bange. Namu asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum salamu wa rahmatullahi. Amanya sebu. Mukungu Abdulatifu kusinzani cheba nda atunde mkoke wombo. Ajabi wa ngulabi maleo wana. Baha batuwa newa likiloku wa ngulezi lago. Mukungu. Sabuni wa chapa chigwo manyerinya. Waluwa na jamao ya ageza. Sabuni chigwo manyerinya. Eriyo toso yu wabuunga. Nebera yu jamao ya ageza. Nebera yu lanzo yu gwenavisa. Ocha ya gala ye chilala. Lekeda au. Owangude. Mpangude. Nini ilo nukulo tunalangi nida? Atwesimu. Ya kuja wano? Atwesimu. Yes, sir. Osoboro kubeda nti ochime bintu bia. Chikai wa andike namba. Mpankuwe namba. Eri 0755 emu. Chinana mu musanvu. Chinana. Nesendi abiri mu mwenda. Baji wa andise. Webara kubeda nti ulaba Salam TV. Mkutande sinachache kwa Gaza. Aso koleke nange sekangire kuwentesa nzokwa bana abuwasaka edachikemu abuwasaka olusebintu abira chifula nenge buli gyaka birango olugudwe naye kimanyenge ekireso kube yo kutakole bwanguzi wakubanti abana Uganda tera bila mangu naye wakubanti ni parliament ya fene wali yengira ba muko obutuli nge gira bwetu tegusa nsonga twali wali nsonga ya katuntu nga twali bizinsonga yeno kwenye bank kuli muna Uganda na usunulile chintu unga tina msuvi okumaliza wetu ya chisuleri kateze pala mentionu wewe guwezi nto rusi nsima nge tuza na isi nalaba chegusa ingamba antitichino katuwali wewe nto wanaolaba Anderson uwe yari ayogirano kuwe nto ya supika bea amali izomu limu wa mgovye
Frank Gashumba waliwe chiyao gede kusachuli tenti ni government wovele mele duo kumabana Uganda ejire ere kulire wachila vye kusocial media katibamu yiseni wamo gamba tu kwa agala tuwebu za government yena abantu wabala bezi nitu mubu tufu enago vanga bugovi kupa chengu teko nyo wa kwanzi kati nge kale yanziza tufuneyo tufuneyo mundu mlalo omu wanguzi tukabide no mlala ii babidi kale Kubesimu asemba yo uyo kwali totawana uyo kwali hello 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 aduse assalamu alaikum alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh Mwaso mje wa sebo. Burunji sebo, wasuzote sebo. Eri njane jose nzide. Hello? Wanatide bibuzo? Mwakande wange tukuli ya sebo, hello? Mpayo mlala. Oye mte. Zero msambu tano mnana, emu mkaga mkaga, msambu, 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 wawo itira. Wete tukina ni mkungwa wangu de. Tuongineko? Tutuangala, tutike. Muna mkisa, hee, muna mkisa. Ene yone mstajia mkungwa. Mkungwa, mkungwa, liwa yonebu? Na kwe ansa nja. Hello? Hello? Yes, sebo. Mkungwa, liwa yonebu? Na kwe ansa nja. Hello? Hello? Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. So kove awali TV tope tuogere. Mina kuja kenu. Va awali TV. Tufuna feedback. Ompuri desebo. Hey, mbwana chikayo wa suzotia. Burunji sebo wa suzotia severinya nejo sinzide. Ono wameta kamulege ya Isaka, Muganda uwe chanja. Kamulege ya Isaka, uwe chanja. Kamulege ya Isaka. Echibuzo chiri nti? Ofisi za chapa, zisa angibuwa wa? Zisa angibuwa mchikuvo. Oina sabuni kuoma nyiyo? Sabuni? Hey. Ngozi chapa yi mkura. Hii, ranzo. Wangu. Sabuni wa ranzo. Oyo sabuni wa ranzo akola chi? Hello? Wa wangu deda kamulegera aiza. E namba ya simu. E namba ya simu. 0 7 0 M. Ana musanvu. Ana mwenda. Abiri. Bajja kukubira mukasera kwa kunona amanzari gaidi. Siba burungi muganda wange webera ntimu. Tugende twewe murire program from Keze, buli ndakugira kubira nga tubapaka yidi wono jiraba. Era nabarebo namubagambe ne yote tukubanga manyi ebito bikwatagana ku chapa. Chapa kampuni. Chitufu ekola sabuni. Ekole ngano. Ekole bintu bingi. Sabuni wabuli chika. Ekole buto. Katigwe chobo ino tegira saidi. Tegira buto wabu mitabati. Ekole nebigenda kumugati. Tegira engano ya mwaji itabati. Yes. Tegira chibakole chigenda kumugati. Ekole bibiriti. Waka itabati ya. Yes. Yaka uwe prestige. Yes. Ebituja bibu uzajibu jamazo. Ebibuzo tu cha ina binji. Katuko ntubu mulemu katono nze tuwa. Watuko mawe songa monsonga yeda kutovu hao. Eno, ye Salam TV.
The government of Uganda, in collaboration with the International Telecommunication Union, ITU, welcomes you to the Global Symposium for Regulators, GSR 24, taking place at the Speak Resort and Convention Center Munyonyo in Kampala from July 1st to 4th, 2024. The Global Symposium for Regulators is an annual event organized by the International Telecommunication Union, ITU. The GSR brings together 700 international delegates, including the world's telecommunication and information communication technology regulators, policymakers, and industry stakeholders. Let's work together to promote regulation for impact. Welcome to GSR 24 Kampala. Better steady, be better. Ha, made manyi kogano kwate simu yange semakula ninga mwana wo kuchalu kutwakula naye waganira dalo kutereza sukutuweleza sende tuteleza simu yo kati line yiyo tugena jite mako tamanyi munange naye nanti mbaje nkuweleza sente ku simu yo by mistake munagaranga onesima sto kunyushuka Josephati omuntu owasomera na primary school Honorand Road. Of course many of them will come in that direction. I hear obis chokanga wakola ne homeschooling. But yeah, your landlord, most of your landlords are still your parents. But now in this particular era and season, most of the scammers are doing their best to earn what you have. So better steady, be better. Mm. Boss in this steady. T-Bank in partnership with Uganda Communications Commission, Equity Bank, Momo, United Media, MTN, Stanbic Bank, and NBS. Experience the real meaning of comfort and relaxation. Hotel Africana. Business goes well when there is comfort. For seminars, business meetings, conferences, and more, Hotel Africana is right there in the heart of the city. For a delicious meal to light up your day or make an evening just perfect, Hotel Africana is just around the corner. Tamuza ya dawa tujongedde mu ebisoko n'ebinnonogo mu budde obunyovu ku muzikiti gwowe nnyini mu kitundu kyo era ku mande tuba ne Sheikh Musini Kiti.